Eyakugguliranga bw'akugamba nti nno weggulirewo ng'omanya ebiri ku kyoto akutuza mannyo. Kale nno sijja kwetantala mbeera eyo. Omanyi bagamba nti mutuula nnyo ensobaasobanye ng'omuganzi atudde ku kkono. Ekyamazima ngenda kuyita mu bwangu n'obubaka bwange okufaananako omufukaamirizi agenda okunywa ogw'amakkalikkali. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro, Nkonge ya Muvule Nnantagwira Kyeya Kimu Kiwoowoolo Omunyogwavu atalina mazzi talya Ssaava omwana ono w'Abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi waalwo Kaluwoomya mu nsonalulimi eno ey'ekinini empoomero ennyo era enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Ng'olunaku olwaleero ngenda kwogera ku ki? We nabadde nsomesa ku ky'oku ekyokumera ejjobe mu mutwe nakibategeezezaako naye akatundu ke naleseeyo nti saabanyonnyodde ti ejjobi lwaki bagamba nti omuntu akuze n'atuuka n'okufuna envi mu mutwe lwaki bamugeraageranya ku jjobyo kubanga ejjobyo lino lirina engeri gye limulisa obumuli obumuli bwalyo bubeera bweru nga bweru be tukutukutukutukutuku kale nno olw'okuba nti nno n'omuntu oyo envi zimufaananya envi okubeera nti njeru ku mutwe mu nviiri endala zonna zo ziba njeru bwe ttukutuku kale kyebava bamufaananya obumuli buli obw'ejjobyo ti mulabe yatukula omutwe guli ku mutwe bw'ogutunuulira obanga atunudde ku bumuli obw'ejjobyo kakati obumuli bw'ejjobyo tubuyita obuyira obuyira kale obuyira obw'ejjobyo n'olwekyo ekisoko kyo mukijjukira kye twalabye okumera ejjobyo mu mutwe ti ekyakuwangaaza kwomere ejjobyo mu mutwe ngenda kukomako awo kakati ejjobyo terimulisa wabula litaza obuyira era ngenda kukomako awo sigenda kweyongerayo olwaleero tunalyako ago ne twebaka tunalyako ago ne twebaka abali ennyingi basula ku kyoto nedda nze Munnabusiro.